Ashbaga Kato. Ashbaga Kato jebuvudeko na muku wako. Oruvanyuma lokubera nga bamujja ku social media nga ita kuzange kakati okubako baka bwatusa eri banna Uganda. Nayo omugwe bajja mu kibiina kya People Power obole one bamutwala mu NRM. Oluvanyuma lwa bino Ashbaga Kato y'omuku baali ba bulogo abakyasinze era ng'ekyamutwazisa akubeera nga bulogo w'amaanyi bwagenda eri n'atandika okubeera ng'atoboolyawo azza omuliro ku sayidi eno n'okuwambazi channels enjawulo okuli Ghetto TV eyali eya People Power wananno. Naye bakwata account ze za Facebook zonna ne bamujja ku social media wanono yavayo na wananyini social media oba nanyini Facebook atinate namuwa omwaka gumugoka ngaamukubidde simu ngaamuzizaako mangu wabula olwalero we bukeredde ngaze ku social media yange nangambo why olowoozo omwaka saagusaze nazizza ku mwezi gumugoka gwoka okubeera nga oyo nanyini Facebook akuta akasimu n'akankubira nangamba Ashbaga ngenda kuzzaako mumanyi nkino Ashbaga Kato okola yange bwe mba ntandise ekintu mba nyina kimaliriza ate be nkitandise nabo era gye nkitandikidde gye nkimaliririza ekindeese wano okubeera nga nzize okumenyawo ebigambo mujjukira recently ye mabegako awo gani nesula mukamba yaya nga ndi munyivu ndi mutwakaavu ne ngamba kulu Mark Zuckerberg yali amaze tujja ku Facebook nga tuli banyivu ata akaunti za fasbani nze imeji za fasbani nze nakola altimetam ne mugamba nti muwadde ennaku 365 gwe mwaka mulamba ne ngamba mu space y'omwaka gumu gwabatankubidde ku kasimu ne twogeramu ng'abasajja ngenda mulemesa Africa as a continent business wise ebigambo ebyo nga sikakiddwa nga tewalianfunye tewali antumye tewali anguliridde nzizo bimenyawo lwa nsonga kyezaali ebi 365 oba ogwali omwaka omulamba ngusaze ekutuuka ku nnaku 30 kati Mark Zuckerberg alina altimeta mwenda singa tankubira simu mu space ya nnaku 30 oba mu space ya mwaka ya mwezi gumu kidirira nja kirangirira wano nyine ah ekidirira era ja kumpita kirangirire akasajja kano kajoga Ashbaga gamye mbu okusaga ebyokusaga kati biweddewo era tajena kubyogera mu luzungu agena byogera mu Luganda afuna abavunduya mu luzungu singa beranga atobo lyao tamukubide kasimu kumuzako makuzuka bagatisiga nabida mu luzungu afuna ba mtranslating ya lwansonga nze big fish we bandi ogedde ekintu kisasa makuzuka baga yokusaga bidewo now time for bear nako nalina kuwo mwaka mulamba naenda ba wetudeko to kubasimu tokola chi kati nzisaze 30 days oba 1 month singa makuzuka bagatanku bila simu ngenda kulangirira ekidda kati ekigenda kulangirira kigenda mu lya business mu Africa yonna asajja katu simu gola kini ya BK dio adnate emotoka ya Kyagulanyi emotoka ya Kyagulanyi yayogeza abantu ebintu bingi eranga nakati yekyali kumi mwaja abantu wanono Pastor Bujingo yabadde ku katuti n'alyoka ayogera ku motoka eno era yayogedde ebigambo bingi akatambi kano akafulumye ate nno kandibanga atoboolyawo tekamuleetedde bizibu wabula kamuleetedde okumujolonga ku social media nga bwe mubimanyi in other words njagala muddemu amagezi bassebo ne bannyabo gw'owagira ayambala plate proof kati n'emmotoka agikyusizza teyitamu masasi gw'otambulira mu ki situlago gy'olina mu kasaati nga kano akange nga n'erinnya lyo tirimanyiddwa bwe bakukwata teri abuuza naye mwe temubeera akawo ne mwebuuza nti emmotoka etayitamu masasi mu nsi eri mu gavumenti eba yakkiri yalingiddwa etya mu mannya g'omuntu nga takolagana na gavumenti zikube bw'oba osazeewo zikuba ate munnange nze sifaayo ne bw'onvuma ne bw'osanyuka ne bw'onyiiga naye njagala obwongo bwo budowooze bassebo ne bannyabo teri kya bugagga kya muntu nga buwongo obwe zikubire waggulu ezooya yatuwa obwongo ku bwereere abantu bano bazibu nnyo basobola otuyoola ne batumalawo basobola otutta ne batumalawo ng'akazannyo ke balimu teri akategeera emmotoka bw'eba eri amaddi kiba kyakulwanyisa wangi emmotoka bw'eba eri amaddi kiba kyakulwanyisa tolina bw'ojawula na mmundu si buli muntu nti afuna bulleti puruufu ka si buli muntu era olugendo lw'ebeevudde okuva gy'eva jjukira nti eyo siri kondishoni nti eva Japan nti baagireetedde mu motoka ez'ebikadde olugendo lw'ebeetambudde okuva gy'eva esale ku mwalo eyingire mu booda eyingire ab'emisolo bagikkirize eveeyo
efuke nti motoka ya bujingo ngeri amadi olugendo olo na government yeberulimu tebakulimbanga ngambye echi olugendo olo lwonwerwe motoka etayita mu masasi government yeberulimu mbulisa neban kati bujingo afachi Echinzita chechino, wali wabataso bala kulama murubuto, embuto nesiyika. Mama nakaba ngalabo musayi. Wali wabazali baneba fira muleba. Wali wabafa six killer diseases. Wali wabafa ngabagenze kusomero piwanu ngati ya jimalako. Katisogera na mwana butonjo gena na bantu bakuru. Nabe miaka jorina, mama wakulina mwesubi mukazi munaku. Oba senga, oba tata, oye nachari, oba bonajebali. Mbakulina mwesubi. Nawe oyagala ku Uganda empya wandi agadde Katonda abeeko chakola wandi agadde nawo you want one day to make your mother proud weta giving to bibili okuyita munseno obulamu nobwongo obukola you need to be alive and with a working brain wetaga ebyo byokka kuba mulamu nobwongo nga bukola ebyo byebyaffe byetwetaaga then Katonda oyali number less mu bulamu yateeko okukola yakujjukira naye kiruma nnyo okuba ndi basobola okuyola Nga wewana no kwewana. Fetuafunyeta itamasasi. Wategede weyita. Dala dala okakasa. Ngomuntu asobola ofune moto kangata itamasasi. Ngeri mumanyage. Neweta ba mumanyage nga gamulala. Nena langi dan tino wano njina itamasasi. Nga government itabirimu. Nga yatu seti ya mugwanga. Batu ingiza muzanyo kwa tutategera. Nga titukutegera munaka. Nakam. Banari ya ufuzi bakula batu. Emisana bogere mbozi ndala. Echiro bogere mbozi ndala. Emisana bogere mbozi ndala. Echiro bogere mbozi ndala. Njaka loo mwongo obo muberenga bukwala. Okukiria ringe moto keta itamu masasi siku kukiria ringa t-shirt. Tekuba kukiria ringa angato. Akasajia katu simogola kano. Pastor Bujingo. Pastor Bujingo akubuzisa ewamwe kuchalo Jerry Jerry ewamwe kuchalo Wawulirani omulala ajirina awo mbalironga menti mu Uganda gundi ajirina ne gundi ajirina kati ndoza bagenda bawera mwezi basatu nali manyo wechitibwa mama mbabazi president automatically atekwa kuba nayo kati okuva ku mbabazi eliyo kati omunene omulala ajirina tuyinza okutuuka Yesu okudanga twali bantu 10 bazirina tesobola kubera mu gwanga nga government terinamo mukono nga techimanyiko era nga tejiyambye kutuuka kugwetuukako kati gwe kyamagero kyo kiri kutuukako kitya ekyo kitwagala okulowoozaako kigenda kutuukako ngotegedde ebikwata kuzikubira Gurugwa saze wo sinazi kusaba zikubire mukama muri nya ya Yesu Waliwo abamwanukudde ne bamugamba nti ogamba nti gwawagira aina motoka ya bulletproof gwawagira alina bulletproof ne bamugamba nti obadde okimanyi nti wali abakaba parliament betwalonda nenga baina motoka ezibawerekeranga kuli kama je ababa kuuma Nebamu gama nti obadde okimanyi nti wali waba sirikale Oboli yao abawebwa wabaka wa parliament betu walonda Kakati omuntu aine motoke ya bulletproof Lwacho tandika okumukolokota bwotyo Nendi okanziru kako ewa pasa sempa Pasa sempa Ayanukude pasa Bujingo Nebamu gama nti Omusajjo nabukira Nti gamule mio kubuli da abantu enjiri Ataze kumotoka Na mgamba nti kakati Emotoka ya chakula nye kuatia kuhuwa Na mgamba abantu wabali mukanisa bazenga baine vizibu Abantu wabali mukanisa bazenga bagala kutasibwa Na ya toba lete da bintu bya motoka Eyo njiri Wana alavye Pastor Bujingo, ngali mukanisa, abantu bazo kuhuli venji. Nenge vintu vya aliku motoka ya Bobby White. Iba nanginga, tubanya, abantu abanonya mukama. Wana alavye Pastor Bujingo, ngali mukanisa, abantu bazo kuhuli venji. Nenge vintu vya aliku motoka ya Bobby White. Iba nanginga, tubanya, abantu abanonya mukama ngaba wonyabu. Kati Bujingo, nadeyo, nataniko kugire viga, evi wanfu, alingangama na boda batu ulile medie zile mumbaga. Katina ya koze vyachi, motoka
jifude me kati vitu vya bujingo teviku watagana ereze ngambo eza bujingo bambi yandi badatelira na sasi denya bambi haba uliviza bujingo haba gamba wate gwe government elavike inomu kono mumotoka facts ze motokeno zirikiria buboso myoku maulile notegera bujinga inomu kusoma ichizi wainzo kubata kola tasoma number one motokeno ya jeti ya mu Uganda motokeno ya jia nga yajitu usawa mu Uganda yali musajja mu na Kenya ya njaga loje yange motoka ankade chimoto kachi ochira chimisani chikade nenyizo chitwala waliye wachiseka ne bachija ko flampeno ne bachisula kendala nyizo no chitwa ne bachiteka mu bullet proof Faster Stemper agamye nti moto kene ngeri ya jamu twaji nyonyo doru nako lwajjo cho msaje ali Ezra bali bamuita Fauzi Khalidi nga msaje mu na Kenya eranga yajja wano Nasa silo msolo kwa milioni chinana munana ne mitwalo nkaga mugu mu plus nge moto kechali mu manyage yuara energy kakasta bulunji bwa maliriza na chuse mpapula nagena nasaba e moto kene chuke aye demo manyaga Robert chakula nyi center mu abakulu mu kitongole cha yuara ne bachimaliriza nga Interpol eba wadde barua ne bagante moto keno ntufu oluvanyima ne bagichusa Neda mumanya ga chagulanyi ne logo bu kubyo na ebibera bya chagulanyi center mu kale nonte muntu kenu yajevugirwa buvugibwa pauzi kubaita kali dyo msajja mu na Kenya ne chusiwa newe bwa number plate mpya ya Uganda ere moto kanefuka ya Robert chagulanyi center mu kale nombo te wali makubo mabi moto kenu muyaita wabula yina agama ntio oh Wabado chimanyi nti nene neno na chino chipajero change njobolo nsobolo chitwala wali mu bannamasakazi garaji ne bachifule cha bullet proof negati wali chitasoboka nagamba kakati abantu baina ebintu byabwe eyi mtu kabuli muntu asobola kuba nayo kale naga nti ono bugingo achali mabega ino basobolo jiteka bullet proofing banga byuma girasi ndabirwa ebirungu ne bachichusa kati kati okugamba nti no government yabiri mu omukono natandika okuwanvuya no kintu kikyamu atubuza kade moto keno ya Bobby Wine yo URA ya jipima negamba motoka ya mwaka ki motoka ya jasimpia motoka ya jasimpia yali bali bajiregisteri nzewa e Kenya erate yajja ngatebanna bajiteka mu birungo byaki ebya bullet proofing kati kino pasta bujingo Ukutaniko kutambuza nti government ino kubanti ina mu mukono osobola otyo kuleta motoka emotoka eri mu bullet proof eringanga mundu ane abantu batubuza nange imanja kansobola chikola bante bavuma tebavuga wano mu constitution ya tulina eteko kwekuma bobera ngo ino wekuma okubera nti oyina okulinda kati wali wali abaina golo kati naye wobo yagala ambulance subulo kuba ni ambulance kubango ine nsonga lwa wate wali wana batambuza bia mu ambulance kati ino eja bujingo ngama nti ate bana nge kintu kizimu ndo soma bana ya bullet proof baina bullet proof cheche bullet proof bintu bibiri uliliza tagaropa bullet proof cheche bullet proof bintu bibiri giras etaita muchi masasi 2 ne chuma te chikuru kwe kubera ne pasta okudda ku kazindalo na kale bobo chitegede nchitegede tuchitegede akasajja katusimogola kano senior BK omuyimbi kabako nakuwako ku maulire gano je buvudeko ngali mu kuteka teka okubera nga toboli awo ayanjula mchala we nokuwasiza dala mchala we bafuke abafumbo Eranga akute wike yokubiri nga soloze nsimbi mubayimbi banne n'abantu abenjawulo abamwagala kabako olunako lwajonga tuli ewashiba jiyabadde atoboli awo ali mu kuberanga ayongera okusoloza ku nsimbi ofisi za shiba Yafunya abagenyi abenjawulo abazze okumuwa ku nsimbi omwabadde bamashe abenjawulo omwabadde pasa jengo omwabadde adnate n'omusomi wa dua she umalu era wanono she umalu yasomye edua oboolyawo esabira kabako Eduwa ya Shehu Maru
yabadde bweti Saubil abiru minadanas Allahumma nakeuhum Omukolo guaka bako Wetugendo kufuni lako mchara Kama yunaka Saubil abiru minadanas Asbi Allahu ladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu Wa huwa rabbul arshil azim Asbi Allahu ladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu Wa huwa rabbul arshil azim Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar Rabbana la tusil qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah Seka wange Umar Seka wange Yasin Ebigambo ebyo byemuulidde Kabali ya Runa Owulidde ebigambo ebyo Sheikh Umar yasabidde kabako Munange tugenda okutuuka mu bamanyi abamanyi ebigambo Sheikh Umar byasomye ngasabira omukolo gwa kabako ebigambo ngabisabira kabako 1 afuna omukyala chokango rede omukyala amuina ebigambo ebimugamba afuna omukyala ebigambo ebirala Edwaji yasomye nga esabira muntu gwe tugenda kuziika Saubil abiru minadanas Allahumma nakeuhum Omukolo guaka bako Wetugendo kufuni lako mchara Kama yunaka Saubil abiru minadanas Asbi Allahu ladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu Wa huwa rabbul arshil azim Asbi Allahu ladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu Wa huwa rabbul arshil azim Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar Rabbana la tusil qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah Edweyo erimu okukingiriza omuntu agenda mu kabuli omuliro Allah msonyiwe byamusa Aha! Sheikh Umar yasabide kabako. Edwaji yamsomede. Pamaseka eye Edwaji basomera. Omuntu gatugenda okubanga tuziika. Kale no bwe natuse ku Sheikh omwe yabaddewo nga asirise. Nengambo wai seka. O wai seka. Kakati munange. Seka Umaru. Seka Umaru. O wai seka Umaru. Omuntu. Omuntu, eh? Omuntu atandika atya? Atandika atya okusomera munneddwa eyabafu. Chokanga nawe oli omumanyi w'ebitabo. Seka nali okangamba ekyamazima. Cheyagamye mbwe kyaliwo. Yatugaye ndi Edwa, omuntu afudde. Erabye ebigambo byonna. Ngono byabisoma. Nagandi wainzi, nabaddewo nga ndaba naye. Bantu mwe nti bannange omusajja oyo dua za asoma naye nyini alayika tazitegeera n'asomira omusajja dua y'omufu ngaho akbar n'ate nga n'ebyasomire nyini bifu nti wanakihu kama yunaku omukolo gwakabako saubul abdi minadanas kale nno tugamba fe tugamba nti omwalu tetwalibadde tumuteekako tabeeyo nyi tugamba nti aveeyo yeetondera obusiraamu akoze obusiraamu ebintu bingi weyabaye nti avumaganya abasiraamu wali mu bangi abavumaganya twali tusaba mukwano gwammwe abamuyita mukwano gwammwe Mugambe koi ya yetonde Ave ya leke nsenti Yali msobia Echo kubiri Fetuso usinga tele ila Na ave no mtu darati tu ina uzibu na ye Na bagama nti mtu wabe langa Ta ina uzibu Wachi tu watu mwana Tuso wa mwana na Mati wali yesonga Umanyi msajja mwumaru msajja mwumaru kuju kuju Msajja taguwayo Ena natuka wao na ata Ngayo gire bigambo Olije nga mganti ono Ono msajja mjusi ya kufuma ntie ye Naga na yu msidamu anyigi na kusatu na abimara So nalisi ina chigambo tinali njila kutza Kumani siliko mkolo paka yu gwagwa Nasume dua Nesume yange Tuvayo Nasume dua ya bafu Seka namuga na ye Luachi Luachi te wako onye kuseka umaru nongo wae duwa ngo muno musomela ya abafu Tuli muduwa ya mukolo kubela bulungi Musajja mulamu atoso maduwa ya anonye mchala Ate duwa simanya ya abafu Naga neda naga mantinzi Nalisi sobola kumubu ulida Kubanga nalibade nyono ono mukolo akadako Na yaga lansirike
Sura mwata akingira kubana manya ntidwa jasomye mfu era abalaba video olaba nga nesikamu ko nokuseka nesikamu ngalawo msajjo amwadde duwa Allah nini ngambo wai omukolo go msajja nyizo gucha ankaranya kamuleke nyine chipo ekitala kyensobo mukwasizamu wabula nze mugamba bugambi adde asomwa obusiramu wabanga uli ayagala kubera muwalimu obusiramu sibwa kumala gavayo noganti nange tandise nedda kuba kusoma obusiramu tambula na kusoma soto mugamba umaru ajje asome dini ijja munyumira nyo nga Tugamba n'abasiraamu abali abasiraamu bangi boogera ebintu nga tebalinako makumutwe na magulu. Olwo abali aboogera simanya bali mu bbaala, simanya bali mu ki, simanya bali mu ki. Twali wako washiba ku ofiisi ze, twali mu bbaala, ekyokubiri nze Uma Rusinze yamuyita namusangayo, alibaga nti olaika watudde naye nga bakuwalaika bakuwa ssente n'ebirala bingi. Naye nga Allah yasinga okumanya ekituufu, tusaba ekitiibwa mu subhanahu wa ta'ala tu ikhilasi mukola bintu. Natukiridde omwogezi wa Supreme Shezwa Ashilafu Nalyoka naye antegeeza nti bannange seeka umaru yaasi omukulu gw'omwana kabako tugenda okwekanga nga ali mu fundraising alombeddwa naye ng'ebigambo byeyatula ffe mukisa gwe twasazina okulabako mu twabirabye ku mikutu social media different social media platforms gwe twategedde nti ate umaru ate mufirimuzi kubanga nga nebyagegenya obugegenya ati nga byasoma mu ddiini tebiriyo alombera kabako bwafuna omukyala ate olwo omukyala yamufati umaru nga abafeera bufeezi nga n'ebigambo byennyini byayatula tebikwatagana na mukolo gwali kuwulira awo twategedde nti ate umaru ate yabuze nnyo ffe kyetwagala okutegeeza uma akyayina obudde buli bw'aba awulira ng'ayagala okugenda okufuuka ssente waliwo amakubo omuntu gayita mugenda naaso ate yatandika kulumba dduwa ate nga ebigambo byeyatula ate bw'obiwuzika n'obivunula akatonda nnyo k'oba ojja kuba ekiti ekitonda ennyo nga tebirambika kufa oli bw'anabeera ku mukola ate gwali gwamba ate nga nti katonda ffe omuntu ono afudde musaasire era afune ekisa mu maaso go omwoyo gwe ogusaasire era kakati omuwumuza emirembe akasajja katusimogola kano Senior BK akasajja katusimogola kano agamba ki Engineer Moses Yanga awe kyaterekera we bali kubanga otumbude we bali kubanga osiminga live Engineer Moses muli mutya bali okujebi mutolo mwebale kuliriza abali ekatwe abali sadi zawe mgunguru namu mwebale kubanga te mutumbude wala koso seka umaru mwana watu ya chikoze wabula wenavuda unenonya kwa mugole nanonyeza kwa mugole kabako gotuli mkusondere nsimbi kabako angami anti kasa seka umaru ya muwades nsimbi nagama anti yeta yagala kuhuli la bigambo baya musabide duwa ya kufa kasabanga ya muwade nsimbi kubanga mbubu ya mazo kusabaduwe na yokufwa yokumusabile kiumuleke mirembe alioka amusimbula cheke ya milioni bili kale no nagamu vaseka mwena abogera mze njagala sente atina ganti omuntu aina sente duwa tetuka bubato ina niya tetuka kakati babaya ampade sente chuchawe de babaya ansabide duwa ya kufa mweba maseka abogera mubiveko Abulanze mje mumpe sente. Natini na dala. Kwaba seko yaliwo. Musobia. Kati tatimiti ya ina niya. Seko ya ina niya. Kupane seka kwewe bagamba. Yampa cheke ya milioni mbili. Kati cheke ya milioni mbili. Uliseka katika nukalango. Uliseka joli okokera kumukolo gwaka bako. Wata cheke. Njaba mulire chideko. Sagala nyonyumu date kumukolo gwange. Mbumuri ingiza. Atechila la wike joli okutano. Mashallah utahala. Mpita buli masheka yena. Mpita buli pasta yena. Nsubiro kubira ne pasta jengo. Nsubiro kubira ne pasta bujingo. Nsubiro kubira ne pasta bugembe nsubira okubira ne baba masheka bonna mashallah taala enchangi nakubantwala ebaluwa yange we ekibuli mu butongole bo nze ndi we ekibuli kati ngwongereyo mukolo gwange era sheko oyo kyemusaba ekintu kimu I know kwetonda manyi wa I know kwetondera ne sheke umaru ne betereza simu mukolo abetereze nyonyonyo kubananga ekibambi so manyi lwaki bajja sheka labika ina kya isawo ate mashallah badde mbasaba buli omu wabaye na kya isawo mumuleka ki isewo kubaka tinze sawo eno ate sinza kuuliza akade kanutainza kuuliza seko ya gama mbusimayono ya msabide duwayo kufaneda kaba kongo mkola agami entikati auli ya ulimi lwa sente sosi lwa maduwa sawe please.
kuweze chitu chimu amagazi gemuwa seka atelera deku atizi nechila omukolo sikuwa mama seka mkolo kwa moyebe nechila omukolo kwa nechila kanukalango omukolo sikuwa mama seka omukolo wa generali majega kutaka siri kocha haba seka neo manyechi ndike chila ndiko general that means ndiko mama seka mituwale na abu makala bababidi bacha yogere mituwale na bachaja mchaga wana balapo kere yogere binyume sente weri aya tetuka nga aya webango mutima gwe niya teri yogwaji weleza eniye inokuba mnechilala munange sheka inzo kuba msajewa ngati kuba gamba ya ine ni kube niya chiesen ya malo kukira vyo nana kolo kota cheka ya milioni yemeka atena chilala bacheka bala mujene mujene sente mujene vigambo vya mwe vyo na vyo na kubaza alhamdulila Allah ya angerera nange ndi wawadi muje tutuke minyuma bulijompuli daka gambako na eva kateka kumukolo mbo mukolo guku uva na ya thinko mukolo nzete kumpuba nzengu uva na ebo ingu uva na kowe kule kugamba tutuka di kuluri oru nako tute ni nja kukuta nja kukuta kubaba chika mchumanyi mbo mukolo kumu uva na nzengu uva baba na kukumpuli na